abamu kubalamazi abamaze okutuuka ku kiggwa e Namugongo beekutte ebifo we bagenda okubeera nga balindirira mmisa ey'olwomukaaga. Reverend Father Henry Stensler okuva mu kigo kya Mary Queen of Matters endejje, omu ku bakabona be tusanze mu kifo kino, abadde ali mu kuwa abalamazi omukisa era bakira buli wayita bamuyaayaanira. Reverend Father Henry Stensler ono akubiriza abakristo abatanatuuka ku kiggwa okusambyako bafune omukisa okwetaba mu kusaba. Tuyenna atanatindiga lugendo okutuuka wano ku kiggwa, ndabira ddala ng'ogenda kusubwa. Guno omukisa gwa njawulo ate mukulu ddala okubeera nga naawe gwe kennyini weetuukira wano, kubanga buli lw'ojja okulamaga ofuna indulgensia. Indulgensia kye kisonyiwo eky'ebibonerezo. Buli lw'ojja n'olamaga ku kifonga kino weeyoolera. Abazitowereddwa Reverend Father Henry abategeezezza nti guno gwe mukisa gwe balina okuloopa eri Omukama. Gamba ng'owulira bye bisinga bikulemeredde kati obudde bwakuzza baana mu masomero, jangu obyanjulire abatuuzi, bajja kuyamba. Weebali, byonna bye tuyitamu ne bitusoomooza bituyamba okutuuka ku buwanguzi. Kale musajja wa Katonda era aliko entanda gy'asibiridde abavubuka naddala abataagala kakaalukana. Abavubuka kye beerabidde kwe kubonaabona, batya ekintu ekiyitibwa omusaalaba. They think everything is going to be gained on a silver plate. Bakindeetere ate mukiraba n'ennaku zino mu fast foods, fast porridge, omukubira mbusera n'alya, n'alya noodles. Kwegamba ebintu ebyangu, tebaagala bintu birimu kubonaabona. Naye ng'okubonaabona ate kwe kutuusa ku buwanguzi, nga tujjukira okubonaabona kwa Yesu Kristo. Yesu kokka nga tuli wano ku kiggwa e Namugongo, abajulize olugendo lwe baayitamu. Lwokka lwali lwa kubonaabona, naye nga ensonga etuleese wano mu kubonaabona kwe baayitamu baatuuka ku buwanguzi. Kale abavubuka n'abaana abato, tetwewala kubonaabona, kubanga okubonaabona si kufa. Ate tulabyeko ababonyeebonye ne batuuka ku buwanguzi. Abamu ku bo batuuse n'abalala bakyeyongera okutuuka, era batubuulidde biki bye basuubira ku lunaku olwo okusaba okunaaba kugenda mu maaso nga tujjukira abajulizi baffe abatufiirira olw'eddiini. Katonda okunteramu obwangu mu misomo gyange egya CPA. Tubira ebintu bingi bingenda kufunamu, kubanga abajulizi ba Uganda bali kyokuleeberako kyaffe, ebyosaba byonna obifuna. Bw'otuuka mu bifo ebyateekebwamu ebifaananyi by'abajulizi ng'ebisinga osangayo abalamazi nga basaba, ate abalala nga beewuunya obumalirivu abajulizi bwe baalina ne batatya kufa. Reverend Father Henry aliko obubaka bwawadde abazadde abatuuma abaana baabwe amannya g'ebizimbe mu kifo ky'okubatuuma amannya g'eddiini oba ag'abajulizi. Obulamu bwabwe babasabira abatuukirivu abo be batutuuma be batubulamu amannya gaffe, batusabira ne tusobola okulaba nga tulambikibwa, nga ne bamalayika abakuumi bwe batuyamba. Kwegamba buli lwetubeera nga tutuumiddwa amannya g'abajulizi, nabo tebatema kutusabira. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.